sami ali kabalagala kabalagala katono munala bakongo bali yao ba, saluni bavambo wajaka pemba mbu jaka pemba mbu yaina saluni kati abakongo abo je baba abo batopiki batutwalayo nchu sakala eno no gako tumeyo be batulengeza mbu wete awo wo mukongoyo na nacho achukuba ya yeah. We bale kunyirira omchala akulabiride kabako alhamdulillah bano bagambe bawase olabe njawulo yokuwasane yokubera omuwulu simanyo bana ebo wetu nyabo tulabe njawulo obinga obinga bitogenda binga mbantu wanonga bawulira gema zima nsoka dane nebazo we chebe jangera budi wengera kumacha nimuga dumu na may God bless you akongere buli chimu okumfa akono okunda bila nokunjagala kubabyo nebe nabyanjawulo na ebyo nebe nayabigatawamu nabera nga mfako ya kubiriza abavubuka bawase ntere okubagamba kabe kalangu naye kano kano sikalangu mujja kudibirewa biki ku mizigo kunzija abakazi fetu dibira kunzija kunzija mba mwavayo kati atabu abavubuka tero okuba mujja kufa buwulu kyasuse ku buwulu nechigenda wo nechigenda ku mukati ku mujja kufira mizigo mumuzigo mujja kufira munga tewali akuyamba wadde kukuwa kasupu ujano kufira no dala no muna angao nkulaba nina mikwano jange sagara jogira kone imba laba mugenda kufa wanuwe mulaka mugenda kufa bagenda kufa obula mubudi butia bebi aliatia bebi mulunji taina tabu taina tabu mutabani wange mbe mulunji no mwala asoma bane balunji wecho chirunji ndongo ndongo microphone yeri wala bulala ndonge nyumira nnyo ndonge lyete tambu delta nyumira nnyo ne bila dala mu lockdown yeyo bila da sidanga na ngulo kimanye sidanga muna kujja ko wano banga liba dedeni sidanga mu kudangulo na ina wengira ne kusanga kayo baka seji ngampa kuka no buza buza ka wono ita wono ngampita mu kolo wale ko tu okutu de stage ah mwagamba mwagamba kabakoto cha kalira kati mujukira mu stage stage za mwe obanga ali mu maka nakamvira makanzire mu bantu Nivira maka wagamba mbuwabula kanvira stage eno kubanga njaji kutulanga bananyino te bananyi kozesa buterevu ate sagala munange kufuka another effect ochitege njagala njenga another problem nainga the business is good business nonje ne concert concert ya tambuleta concert ya tambula nayo bulunji yetu kati guno mwaka gwemba de so tight munti I think I have to give everyone a chance nokola ki okuba okubantu okubera ku concert zaabo jukira zenye bayimba ku buli concert. Kichisokera ddala. Ate ne mikwano jange walu abatakola bivulu last year. Tuino kubaleka nabo bakoleko. Baitewo. Olaba nze nyonya t-shirt nga njagala kwambala t-shirt yono. Ani? Yani. Ya. Ya clever je. Nga njaga je njagala okwambala mpushinge concert ye so it's all about entertainment. Chito. Ate jukira abantu abo abayimbi abamu nafunamo omukisogo mu munange sijja kulimba Florence. Those artists of mine they hire me. Nemja nemba yimbira. Netegeka bulungi nga omukyala wange golole ekoti lero bano bakusamba bwe bati. Bano bategese bulungi emeza namu ningenda ne entertaininga. So ndi ready okubera concert zawe zonna zonna. Okay. Bwa kuba we bitu tabulide we wano. Concert zitandiso kwatagana nyo. I think that is that is business. Olina kulwerumu. Tinze nzomanyi nkitegeera bulala. Okitegeera otyagwe. Nkitegeera nga business endala. Ntegeera nga business endala. Kati that means business eriwenda batoyo. Nali kati that means no we duka ino kugala olo kuba oli ya ine duka ili tunda emisumali oba ili tunda sukari. Business yokuimba ekuze. Yava wali we twali tujimanyi abamu kuffe. Fwe twagisanga nga ffe we yatu kyali bana bato ne we twagisanga siweri. Edde nyonga ekyo kyoyogedde tekiri nawo. Concert inga teko lachi. Terina wu. Ne wajao concert katinga weri. Kati that means wazao concert. Ate venue zali ntono. Ne ate kati abana abala weba chukole de. Kwe kubanti bo nabali ku venue emu. Kati yao. Era chicha. Au just sinange kati yao. Muno tona muyi sabu mukasimu. Sina chitegera. Kumubu zanti ate queen. Kuba mpulira omuliro. Omuliro mpulira munja. Obviously nze. I spend all my time saying that
bwemba nga ndi chaliwo nze ku mutiba wente kiva nga chaliwo kanze ndi kusaidia ya Sheebah kati bya concert sina bimanye byani ebya sindi wabula bya byaddala bajja kumukuba endongo bajja mukubira ddala endongo Sheebah agenda kuba sindi endongo ate banabali mukugamba nti ate sindi watabu nnyo mu nsengezo Sheebah tachigeza bantu banayi nalabye nakagamba huko walu akantu aka trending akusiku aka iPhone ne iPhone ne Nokia banange sigenda kubalimba Sheebah asobola tukuba nyimba ekitone nnyo kinana nga zona hit nga zona nyimba ivalon bino betubera mu nange nalinda byeko sindi nga ayimba live band we abola live band wa maliriza ayimbye yo nolwani nolwa kabuye sembo ge bisanyi bimbu nyebunye muve ku ebyo bino byakuba ko biba byakuba kajja kumutta kainza no mutirawo era nalabye sindi azeyo mu gym bino byetaga mu gym soko deko mu gym katono nyo kuba botadde ko mu gym chika namwe mukimanyi Florence mwine che mutamanyi ekiriwa kirutamanyi ayiwa mwagala kukubisa mwana wabandiraga mwagala mwana wabandi atubire neraga igwe sejo mmanyi buluji sija inaraga ate singa kibadde cho nze mbadde nino okubali ifirirwa nkubadde mbadde nja kuba kusaidia kwa tosa akola bwali ate lwaki ate wantu diro tuba tumanyija agendo oguteba guno muziki tekalinga kalulu owulirango oliyejja lendo ngaji kukubide ddala bulungi nyoni mikono ne muwanika obutebe nze just mbadde njagala mpawu wakati kati yao naye ingeri je bali bakazi betaga muri falinga mukazi Kabako kino njaga tuchogere sagala chogera na Kabako artist Kabako nga bora wa Julia niyo yali ku camera ekintu kino echo kuba nti emabega ko twa tulachira banyo mu bami nga bakola tuzite battles abakola shows kuluna ku rumu ne kati biyingide mu bachala techina ngeri emo bendala je kibakosamu ngaba chala ngeri je kibakosamu kuba lwaki techigenda bakosa nkudide ku Florence industry ekula omuzindalo waguru industry eno mukukula ekula na abantu bonna na abawagizi abo wagizi bakubira akayimba ne bagamba Kabako wakubye endongo tebana yogera no bigambo mbi wayimbye mbategeze kidonga uchi wakubyawo wansi chatabuse kinyuma nyo kati abanyarigana ne ku video baji tunulira bwe bati ne bagamba yo video nga yakabi gundi oli atunyumira nnyo bwakwata video gundi ono yakwata gundi ya video yakola ki ya nyuma kati video abachala sija kubalimba lulite chaliwo kati nga competing nani mada ani mama wafani Maria Mondagire nga competing nani simu bubinga yali a competing nani yali mu racing ali mu yichi Boom. Neno resi jetuogera muko. Elimu abana. Elimu kati abana waluwa wanano wala ukelo kwa duwa. Waluwa fire baby. Butuke nebusoka ubaluka. Tona tuke yo. Eh. Eyo tetuna jia. Waluwa wabayimbi ze mampuli ze music moto kasimanya. Ba jowidanda simanya abana. Tona tuka mba Sheebah. Tona yambuka wadde kutuka mbani. Kati mpuli laba kalo nantongo. Kalo nantongo. Kalo kasita. Jogamba jebalaga yewa. Bebala bila kubani. The competition is like this. Atecha akabinyo chebali kujako mbachala. Kuba competition mbachala ebadde mbigambo. Ebadde mkusinga. Mkukuba. Mkusobola. Nenga mreality. Baino gena muminzani. Competition yekwata. Duli ngorutalo kweri jamuntu ni wateka wawo kuchifana nchio muntu. Edenyo. Nganze ndaba. Tepaswa na kuchisa kusibia simbu. Gundi awalana. Juliana Kanyomozi be wala nani Irene na mubiru ngira abantu balutegeera lutalo nabiliyao bitu tebalutegeera kati abantu lutalo balumanyi bagenda ku Facebook ne bagamba the spicy gadget sine bavayo the gadgets ne wajja bashibaho ne wajja shibaho likisine bajjayo nako waliyo ne bano ba team Mary Butter nga bakuteko mu kasera kabo akazigu nawo ulira kagamba kati timu nyingi kati omuliro mungi nyonyonyo atera Chitu tuwa la ukumanya antino Omulalo mwana omuto kati nga atandika bano ba bani bunoburapa bamuitani Felista atunwa wati nagamba kati wabanga Sheebah asubula sindi
Chitegeza. Kanwane nyonyo. You know, the competition ene kula akula nyo omulimo guno. Na feda tuwa uli ranga intalo zaba Bobi Wine. Ngatulo uza bwavao agenda kukutema atema. Na inga msaje bwavao kumacha, enkera kumacha. Ogendo kuita kustweeti inga baga manti Bobi Wine ina alubamu mpya efuluma. Ne bebe kulu ina alubamu mpya efuluma. Ni kamio na ina alubamu. So, competition ye evaluatinga. Yeti abamu, abamu batia competition. Atepo utia competition ni. Tugenda kumala kwa. Banji nye ramba imbi mikwano jange njiraba waba atia. Mba mteka kechibulu. Na kuata kumutu. Gundi sija mwogera kubwe. Mwogera kajia kufuka wakabi. No. Nebota mwogera ku. Asigala wakabi. Gwenebota tumwogede kotopiki. Ajia kuita mkasonda kube ndongo. Katulawe project ya Kabako. Ina project mpya. Yajitade. Was it last week? It was last week. It's called Tunyumirwe. Tunyumirwe. Saima soko tuwa kutunyumirwe oyo. Tukome ula kuwa tumbulide kubia federation. Kwinti ya kuhisa muka simu. Sikula hmm. Mkombi fana nye bifurume ya federation. Ingabu, uudia chikamu, tuonda wanga ku. Atenga kwini yomu kubachi chikutademo amani. Duwacho lemede nyo kunsonga ya kwini. Anti kwini chaliwo nyo. Mbate banya asobola asokera kuba waka kuba another problem. Hey, some boss. Check this one. JT.